njagala okubanjulira package zaffe empya ze tutaddewo tusobozese omugole metroni ababuuza bamama basenga bajjajja sobola okufaana n'obulungi. Package yaffe eno omugole yeerondera engoye ssatu ze yeesiimidde nga naffe bwe tumuyambako ne metroni we afuna engoye ssatu. Abawala ababuuza seeti ziri ssatu, abakyala abambazi gomesa ez'okugula nazo weeziri, bamaama basenga bajjajja mwenna mwenna wano ku Joyce Ssonko Textiles tujja bakolako n'obuvunaanyizibwa. Joyce Ssonko Textiles. Quality you won't regret.